Batulanga kufa abantu abo abadda ku byetulese ne bonona ataki note bakiwa banga ne bawa kazi kwa jo bandi kikozoli mudiro naye babira maka kunkunamu ti omugenzi bakukumuka nkwata byenga iza ne babinsuza abamukira amaze okwolekerezira bonna balina kye beerabira tine bokulungula emyaka kubakole kibi omusiŋŋaana tubuzaabuzibwa n'ogula ebijinji ng'owoza muze mutwagusiba wabula obusungu bwa mukama otobugamba nkatayagonja ddala kiki ekiri mu nnyumba ya kafeero ng'ogyeko ekituumu n'obumanyi emivuyo egikolebwa abaana ne bannamwandu b'olowooza ennyo waliga ebyo n'ebigwawo kale ono twanekambe oba yanywanga bunywi mwakubi olw'eggwanga omutundira amaka kati empewo olwo yamufuuyira ki so nasooka n'embiwa ekyanya nga mmanye ebiriika abagombolozi naye munywanyi naawe tensingo kisekani nolaba ebyo n'otuula munyonyodde bwe nakowala ebulebu kooye nti senga babadde babo ogamba nalisirise pawulo luŋŋamyako mu ngeri etaasa ekyomusima kyamususeeko wabula kasitammwe mwekunamya mwanitaddeko omusika gwe yalonda kuba yakintuma ebyo kyabalema era yagala abeeko byabaluŋŋamya muli ku mbazi muwasatuke kubyama byemmanyi nga nze sandyagadde ebbala mu nziina abaana walomberwa tukera mu nnyonja twandibalaze famire ezakuuma ebyabalekerwa bwe zikulakulanye ne tubalambuza ne bamawube ababira n'ebigwawo balyoke bafuna enjawulo ku kuwunda n'okusattulula kale kijja okubeera ne faamu ng'omwana tamanyi ntebwekamibwa yandifuuka biziringube n'ebiro kyamajaani so kya bugaga kyamalawo buli kewaleka abeera akagala gy'obeera nti wamuzaala omu naye bw'alina obbalisa nga gyebinakkira tebimugase sebo ne b'oli ba pulezidenti n'ozaala emiziina gy'abaana b'ofugonyaga babwereere tamukiraalo ne weewummulira maali kyalirema abamulekosanya mpozi bali batebagadde anti ekigwekereza enkumbi n'esuluulu kigivunguyiza gina emiswangali gyetwazadde gy'obeera enzalo twanywanywe basobola ennimi ku fesibuuku n'abanga wenya abamwebakako mwe mulina abagunda enjaye n'ebitamiiza ffe betwabudde bomunenyeza mu bantu goswala bali kumanya gaffe bagatyoboola bino mbinyumya n'olumunkaaba pawulo ewa mukama yazaaki musajja watu n'okunywa enguuli gaali endaga zibuga bulamu abaana be bandibadde nga baganda be mbu buzaale bwe obutankanibwa neetonze ku lwabo olw'ebyo ebyaliwo tuzaala mibiri nga bw'obimanyi katangaze ku buzaale wa kafeero weewaawo nga bingi byogeddwa nze mmanyi ekisembayo sooyo dembe ly'okunoonya kyempitibwa musajja munnakyagwe essimo gya mbere muve ku mpulubujuza abatyoboozi bwe biyifuukamu ebijoboobwa omwana alyagala nemubbirako n'emikebe gyetukuŋŋaanya gituzaalire mukama wabatakusaasidde
gifana ne mesere kama uruwe sura neda kubegere vya njini muu bajula kutubuza ene kila mochu ibya kasigu kila vya libitia waluone bakube vya si ato yogole nari kusautua engela yomodare tagula chivanja nogutungula kumola mboi tebisiri kiwa na yapana muganda wange wa mulimba nyo abana zijira enjala mbalize mwakwe kweyako ne muntuka mbalengera mokoza mwenyangu ozungo kula banyola gamanju nomulira nkwale yeyita kula dina koya kuzala soma chakumeka oliko wasibako yatumya kugambe fune nakuyowogi umuliza akataka kaliwe twa muganzika temugeze kukalaga baguzi mubeko neyo muteme nkumbi kube manyo kubulula abantu temumalanga gabike yakole mmali musoko nekole bikunganya mandi bulwa nezigula obuji ngabakodomye kiralo bakigobye ekisanya bintu byafudde administrator genolo wozachi teka wateke lisi babizanyira muntu muri mugundi gwafa gutya seremba w'omutima yejja yebubondo mbuye katenda ubisabaliyo ekitegeeza nyoko yayendera mufumbo banange kisana na kulima nola bashaire yetunda ngawoza sekandi yanzala ennaku erimukola amanya n'ebizezengere bikwesibaku Yeni ena gigobye wange ero musikuza tabanjiza temukeza ne mumbora nyiza abana tematu joga ne tubasirikirira ajagala bakuje ko musayiko ofuna watufu ogusa wewara bali kushimura je babase pana bakanire byo busika nze wakichange byamazo tuka ero wali omulenzi gwenzirako akikita nyeza nsule mudiro nebyange yali yabingobamu bebye bitu kunameze misingi nga kuzala yakulembedde zeno olunaku lwendyabulira enseeno ndisekiko wentawanyiza oluyimba lwabasudde lumubwa luti nsibye kakaddereeta zolinawo lukireza omuyimbi wa taano gwe mutuwaniranga bwakooka ono yandibuddwa mu yunivasite buddu naddamu okutinta buto nakukafero gwandibadde gutyo ng'abasomesa uganda berinawo ngenda mu bulamu essomero abawagizi nsaba nziruukirirwe n'abayizi mbasuubira okuvayo mumwe temubanyimanga n'empewuka ku lulo gy'abakoledde enseeno gisosowazibwe ku lwab'enkya buno obudaali bwe mutandise okugabanga mbulabanga empale ekunukidde bannayawufuzi b'e Bulaya bubbula kambuuza kiki kye baatujona ng'omuntu omufire lukyaya asinga bakatikkira abayise twandizimbyeyo eddwaliro mu mannya ge kuba yalwanyisa nawuukeera mpaddeyo ettaka okubeera ekyo kuludda n'ebirooto byange byandirase